Katugendeko mu ndobeso tulabe munnaffe ono ye agamba atya. Halo nyabo. Hello. Nze bampita mukunja wa Beat FM mu ndobeso wano mu programu Sisimuka ku makya. Owe, kaka gyebaleko musebo. Kale nyabo naawe gyebale. Kale. Hey. Kakati sebo obuzibu bwe nnina bwe njagala onnyambemu agenda ne ndeeta omwana wa mukulu wange eka. Ankolere nga house girl kuba yali talina kyakola nga talina mulimu gwakola naye nsalawo ne mmuleeta ewange ankolerengako emirimu gyaki gy'ewaka. Nga house girl? Eh. Mwana wa mukulu wo ddala mwoli baluganda no ne Mwana Eh? Eh, kuba yali talina kyakola ate nze nga ndaaga omukozi gwe nnyinza oku ate nga kuba nali mmusasula nga njagala musasule si bya bwereere. Ate nga mu omwana muwa, nga mu, ng'ajja. Omwana mu kujja ng'atuuka ekiseera nga ŋŋamba mbu ye akooye okukola. Mbu akooye okukola obwa usigala ayagala kugenda. Ne mugamba, kale bw'oba okooye ne musasula buli kimu ekike, buli kimu kye yali ammanja ne nkimusasula. Ne mugamba nti oli wa ddembe okukola ki? Okugenda. Okugenda. Naye obuzibu bwe nfunyemu mukunja nti kati kindabikira okuba nti bba wange Mwami Ssemakula yawasa omuwala oyo. Bba wange akolera mu Kikuubo, bamuyita Mwami Ssemakula. Akola mu ki, mulimu ki mu Kikuubo? Alinayo edduuka mu Kikuubo. Naye kye ntiddemu mukunja nga kirabika nti Omwami Ssemakula oyo yawasa omuwala oyo, kuba Mwami Ssemakula yakyukira ddala. Kuba n'olumu tasula waka bw'atyo bw'ati, naku kati alwawo kati okubeera ewaka. Kati kye njagala okumanya oba ddala kituufu Mwami Ssemakula yawasa omukazi oyo. Omuwala y'ani? Omuwala ye Shamimu. Kati esimu gy'ompadde y'ani? Ya Ssemakula, ya Shamimu? Ya Shamimu. Kati oyagala tubuuze, kati gwe onaayogerako naye? Nze just kye njagala okumanya kimu, kituufu Mwami Ssemakula yawasa Shamimu, kyokka kye njagala okumanya. Kale, beerako ku simu tovaako. Halo? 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 Nti beerako ku simu tovaako. Kale. Ii. Kyekigenda maaso. Hello. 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 Wangi ssebo. Oba essimu ye ebadde ki erimu ekikwakwaya? Essimu yange ng'eri steady nga eriko obuzibu. Kati ompulira? Wangi? Kati ompulira? Gyebale. Wangi? Ono njogera ne Shamimu. Wangi ssebo? Ono njogera ne Shamimu. Yes ssebo. Kakati Mwami Ssemakula waali? Mwami Ssemakula? Gwani ssebo amwagala? Gwani ssebo amwagala? Mbadde mwetaaga. Gwani ssebo? Sha, naye bannaye kakati gwe buli gwabeera, gwa, buli mukwano gw'omumanyi. Anti ssebo olina kusooka kunnyinnyonnyola nange nenkuddamu. Ii, bannange. Simanyi, kakati oli ayinza okumpa essimu nkukubire, ye mwennyini yampa essimu nti nkukubire. Bw'aba bwe mba mwetaaga. Anti bakuyita ani gwe amwetaaga? Nze Joseph. Wangi? Nze Joseph. Wangi ssebo? Nze Joseph. Joseph owaawa ssebo? Sya. Ye bannange, ng'ombuuzizza ebibuuzo bingi. Obadde omwagaza ki? Ah, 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 nyabo, saagala ombuuza ebibuuzo bingi. Obadde omwagaza ki? Bino byakudduuka eno mu Kikuubo, bintu byakudduuka. Nze nange kati no nze ngenda bivaako nange mbiteke, nze sijja kutawaana nammwe. Mulaki mummalako emirimu nkubuuza omuntu ali onzize eno onzize eri. Byakudduuka mu Kikuubo? Hey. Hey. Oba mbivaako mbiveeko. Mumbuuza ebibuuzo, mumbuuza ebibuuzo. Kasita bibye bikwata ku ye byakudduuka mu Kikuubo, kambiveeko. Toyomba bambi mukwano, mbadde sikutegedde. Ate kakati mbadde sikutegedde, naye kamukutwalire. Kamukutwalire ssebo, mbadde abadde ali mu kinaabiro ng'anaaba, naye kamutwalire essimu ayogere naawe. Wuuno wuuno. Alo. Ssebo. Ayi ssebo. Gye bali mwami Ssemakula. Kale ssebo, nawe gye baliko ssebo. Kakati ebintu byo eby'okudduuka tukole tutya? Bintu ki? Ii, bannaye, si gwe watumizza ebintu eno sayidi z'omu Kikuubo? Ii, ono si mwami Ssemakula? Ebyo ngamba sibitegeera. Ii, oyinza otya okuba nga tobitegeera? Ono byangamba sibitegeera, kwata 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 simu ono byangamba sibitegeera. Shamim. Wangi ssebo? No baba wa munno oli ku ndobeso ne mukunja wabba Ssemakula musajja wattu mufumbo mukazi we ali eri abonaabona wa baba wa munno oli ku ndobeso ne mukunja. Tonsiruwalirako naawe nabba wa nnyoko. Kikazi kikuvumye. Nefudde abo abantu baba nefudde ndi ngenda bivako oba munvuma kanze kambite omukanga kanga otekamu obukanga nalowooza biri serious. Kikwekalizaamu ekikazi kikwekalizaamu.